Junior, Kasirye Ggwanga omumanyi? Kasirye Ggwanga omumanyi? Noble Mayombo omumanyi? Kazini omumanyi? Abasirikale sirikale, abantu bonna betuyita abasajja ababadde abalwanyi. Nkwenda example y'abalwanyi, ekyo njagala okukulaga. Lwaki nkwenda example y'abalwanyi nga batuvaako mu maaso, baafa? Njagala kutegeeza nti abo bemmenyeeko abatono nabo baalina abaana. Nze singa nali mwana wa Kazini, singa mumpulira. Waliwo agamba, singa nali mwana wa Mayombo, singa mumpulira. Waliwo agamba, singa nze Kasirye Ggwanga taata wange, singa nange temulya mmere. Baali baana b'abalwanyi, naye singa okebera mu fayiro yaabwe, famire gye yaleka, olabira dda nga yaleka, oyinza okweka nga yaleka abantu abakakkamu boyinza n'okukuba oluyi n'otambula n'ogenda, boyinza okukuba oluyi n'otambula n'ogenda. Obuzibu bwava ku ki? Lwaki olina obuzibu nobwosanze today nti gwe walowooza taata we abadde wa kitalo nnyo mu gavumenti, yamusibira mu bbwa, ate taata we abadde just taata we abadde 40, yaweereza, byebale kuweereza gavumenti, yamusibira mu bbwa, yakola, naye afudde ali bubi nnyo. Kabula kate mumuziike ne mu ndagala tegiba kuba mikwano migagga mubeererawo. Facts, si kulimba. Muzeeyi afudde ali bulaasi, era kabula kate mumuziike mu ndagala. Facts. Bahamwe bamubeereddewo n'abagaggaga be yakola n'asobola okubeera ng'afuna that send off ebadde nno bankubirako ku masasi, bakuba ku masasi waggulu nga bamuziika, okulaga nti tabadde nnyo wa kitalo. Kati Junior, mbadde nkusaba era nga nkubuulira nga muvubuka munno, owuliriza, Ojja kugenda olowooza nti taata we yali w'amaanyi nnyo mu ggwanga lino, ogenda kukola ensobi nnyingi nnyo. Ekisooka, Junior, taata we yakwokyesa atya? Olunaku kitaawo lwe yakwata Kabaka n'agamba munno, laba omutanda afuuse emmese, ng'atyoboola oba ng'asoomooza obunafu bwa Ssaabasajja bwe lyayitamu, n'amuyita emmese. Bwe nategeera nti gwogenda bonaabona, n'abaana bajja bonaabona. Lwaki? Ekisooka, tolina mikwano. Junior, tolina mikwano, ekyo okitegedde era eti kati wobadde wokitegedde, kuba naawe abamu bwobadde oyita mikwano gyo wabalangira nti bajja buzibu kufa kwa kitawo kukwata kukote ne bagenda kola, wategeera langi zaabwe entuufu, era abakomyewo bepositioninze. Abamu mbawulidde, mufe tugenda kuwa ekika ekyaffe, wama jangu mukyaffe, wama jangu mukyaffe, era bagenda kukutunuzaamu kamera obeeko byoyogera, content bo batwale bafune, bwosigale mu bizibu. Ekirala, tebayagala ggwe mu kusooka, tewakitegeera, balina osooka okuteeka ggwe mu kamera ofuna daddy. Ebiseera byedda daddy yalinga wa national TV ng'akyalimu ekinyusi, naye balina ofuna omwana ofuna taata. Taata okuva dda alivuka okusinga ggwe. Gwe badde otambula nga kitaawo, naye kuva dda taata akusinga okwogera. Taatawo bintu byabadde byayogera, byabacommunicatinga n'abana Uganda, bibadde bya birimu kye bayita ensi okusinga ebibyo. Yensonga ki interview mwazikoleranga waka, nga buli YouTube amala okuteekamu kamera agituze ne mutaata, kuba bamusanze waka mu kapaasikalamu ng'atudde kabiya. Kikulaga kiti balina okukozesa ggwe ng'eddobo ofuna daddy. Kuva dda tobadde na mikwano, era gino gyonna obadde ogirabye wano. Last mbadde ndaba oyomba nagyo, ogikubagana, mukubagana, tobadde na mikwano. Positioning, Junior, walemu okwepositioninga. Abantu bangi bandibadde beegomba okubeerako nga Tamale Mirundi Junior, Tamale Senior taata waabwe. Abantu bangi bandibagamba, singa taata yali taata wange ku mikwano gyali asinkanye mu ggwanga, singa siri bwendi, singa siteemeeta bazaawedde, singa siteemeeta badonizira nga taata wange emirundi, singa tisinafuneko akantuntu akacubacuba negendako oba Australia nenfuneko ka course, oba nengenda mu America, oba singa ni mu office y'amaanyi. Fa ku bino byowuddisa abantu nti okola mulanyi. Sokola mulanyi, zolimba. Bye bino bisonyi muhamu muganda wo, simanya ate mujjajjawo sali, byakwewuddisa ebyo bikulemesezza okukula. Lasita, olemeddwa okwepositioninga nti gwe okumanya walemeddwa okweposition, okukozesa erinnya lya kitaawo okwebbulula okuva ku A okudda ku B oba ku Z oba ku, olemeddwa okujja ku point esooka ng'okozesa amaanyi ne influence ya kitaawo. Lasita, kitaawo afudde, tolina tukwesiza linnya lyekwe, tolina kyokweseza linnya lya taatawo kweyumusa. Lasita mwana, ekirala mwana Junior, sibadde sikutegeera mwana. Taata we agenza okufa wano, lasita mwana, nga taata omuteneza, omuleetera aba YouTuber, ebivubukavubuka ebiwunya amatako byonna biryawo byadiwaminga embuto bikasuku nebibuza taatawo mu kamera. Taatawo ngulusa akava ku walagi nebyagera tabitegeera, naye nga gwesebu tosobola namugambako nti daddy okoye, weebake. Taata oluusi ng'ayogera ebigambo ebiyitira legacy, ogitaddemu omukono mu kugitta. Yazimba legacy tegenda kuggwawo, gwe osinza ogiteekamu omukono gitta. Nkikubuulira gwe oleesa agavubuka vubuka muganoonya YouTube viewership ne gatunuza omusajja mu kamera, ng'omusajja oluusi bambi ayitira, ayogera ebigambo ebitagegera, walaja amansa mumanse, mumatama afujja mufujje, oluusi ayogera ebintu ebitakwatagana, avumye ne Kabaka. Gwe nawe okitaddemu omukono. Taata we agenza okufa nga gwe okitaddemu omukono mukoona legacy ye, okitaddemu omukono. Ate rasita naawe taata kupromotinze bubi, osanga bwe buzibu osanze kati mu kika. Mbuuza otya, taata yakola statement nti maama oyo amubba bubbi mu kidaala, nti oli mwana kasowole, bali bakuzala wasoosayo magulu, ate kasowole ejjukira aba n'ekirimi kiba kisiraani mu kika. Rasita gwe tekwebuza waki basenga nabo bali bbita? Osanga bagamba, "Ii, maama bamuleta izekamu izego, bali bamutwala nkeera, gwe ne bakuzaala." Ate jjukira taata yali akiringa ne basajja mivule. Kati family erowooza nti osanga basajja mivule n'omwana oyo nti gwe basajja mivule awududemu. Okategedde family ensonga kyezoleyo? Ate nze rasita kankosese, otwadde nnyo n'amaanyi ebiseera ebisinga okulaga nti nooli mwana wa Mirundi, okyokozesa erinnya lya kitaawo okwegaggawaza. Nze bulijjo mmanyi gwe mwana wa Mirundi gweka gwe yazaala. Rasita, taata we agenza okufangana n'obwana obuto, abadde akyazina, omugenzi abadde akyazina. Nze okumanya bannange, ensi eno nzibu, omuntu amalanga n'afa n'olaba ebintu. Nze mbadde simanyi nti waliyo omuntu owatamala emirundi mu baana be asinga Junior ebikitiibwa. Omusajja abadde n'abaana bangi, abamu yabasomesa bannamateeka, abalala basawo. Nze kufa kwe Junior teyafuna na ddakiika 3 kwogera kazindaalo. Nali mmanyi kaafudde omwana agenda kukola speech bweti. Junior we nategeera nti mu maka mubaddemu abaana ebawa ekitiibwa, ba Johni bali bawala bannantongo, abawala abaasoma, abaafumbirwa. Omusajja abadde n'abaana badde mu kava ekika kyebafrontinga nti bano abaana ba Mirundi, so si Junior byeyeekula. Junior nagenda okuddamu omulaba kufa kwa taata we ng'ateega bakenze eri bamwokyere banyamutoolo baali nsikini, nga Junior yafuna n'akatebe n'ateega eri emotoka gyazajjanga buli sereebu gw'ataakinga, mpaayo njokyayo njokyayo njokyayo, ng'olwakkiriza wali talinaawo maanyi. Omusajja yalina oleda abaana, naye nze nate abaana ba Mirundi oba abaana b'omugenzi baalina empisa nti ku bbanga lyonna tambula emirundi yozze nga woofula nze musika, nze musika, nga bajoni basirise vu. Naye ku kufa rasita tewafuna na speech eddakiika 4. Naye nze nali manyi ogenda kwogera, ogenda kukola biki. Rasita watwala obudde okulaga nti oli mwana wa Mirundi yekka oyo ali eyo asukkulumye, naye noolimu okubeera ng'obaako kyokola okozesa erinnya eryo. So mbadde nze nteesa bwe nti, rasita, va ku bino byowooza mbu otaamu taata wange sale jjajja wange kitya awo waliwokinga weoli. Ngenda kukubuulira nakikyali kyange bakita kikaluvini Kayanja, njogedde nakyo. Rasita, nze ndi willing okugulira tiketi ogende Omaani okole. Busavings bwange ngenda bubomola. Rasita, tiketi nze njigula, ogende Omaani okole oba Saudi Arabia. Calvin Kayanja agenda kukolera ku passport ne tiketi bw'oba oli willing okukola. Nze ngenda kuteekamu sente okole. Rasita, kati kafu kati newe ziba mmanyi tokyasobola kuzisikira mbu taata yazirekawo. Bakukutte enteega, bakukutte enteega. Kati alternative gy'olina kubomba kufunayo ka visa yita mu Calvin Kayanja, ze mugambye akutwale Oman, nsasula ticket. Ne rasita kati kifu ne institution gyona ate nekiri abadde njala nkubuulireko ekyo kimu. Rasita mwana, va mu kwekudda okwefuula nnyo omugezi, ofuula Abaganda buno. Okimanyi muno taata abadde wa kitalo nnyo eri Obuganda. Nedda, tabadde wa kitalo nnyo eri Obuganda. Taatawo, taatawo afudde nga mukopi. Kugambye taata okate mumuziike mu ndagala, afudde eyala. Era taatawo byabadde ayisaawo jona luli wana abadde ayisaayisaawo ebintu nga ye olwaba anoonya ssente. Taata nze namukoletika ku Brian White Foundation, ekyo okimanyi, nemukoletika ku mbuga mbuga nga bamusibi wano bunawuliriza embuga. Ye abadde broker wa ssente, era manyi abadde akuba Obuganda nga yagala jasi bamuweeyo. Mirundi abadde akuba Buganda nga yagala jasi bamuweeyo ku ssente. Njagala ompa ekintu kimu Buganda oba Mengo kyali yakoze Mirundi ng'okinako evidence, kuba kati ye yafa tayinza kireeta. Gwe weesiba ku kino mbu mwayisa bubi taata wange, jjayo ekintu Mengo kyeyakola taatawo, okiteekewo evidence tukirabe, Omuganda ajja kutegeera nti oli mutuufu. Jjayo ekintu kimu Mengo kyakola kitaawo ng'okinako evidence. Gwe gwe otwaga nti baganda bwe basiru abagenza okwetonda, gw'omanyi ebyamatato byakulekera. Jjayo ekintu kimu Mengo kyakola kitaawo. So nkubuulira, taata we abadde afudde, afudde kibi, asabinga mu gavumenti amusibira mu bbwa. Ebyo byali bye byeyakola, naye afudde ng'omuntu yenna omulimi w'ennyaanya abadde bulaasi. Buganda nnene nnyo rasta, teweerijja, bajja kukuba emiggo. Jjajjaawo azaala taatawo bali bamwokyezza. Buganda abantu bazibu nnyo, bajja kukuba emiggo. Ggwe olaba taata wabadde mu duniya bakukole bakugjamu amanya, teri kyeyakola. Kitegeeza nti ate wabadde amaanyi galina gakoma. Genda mpola ne dduniya. Nze nkugambye, nina tiketi ekuleeta e Saudi Arabia, jangu okole. Va mu ebyo ebyokuba bajja kukukuba emiggo gwe Abaganda. Sigadde losefanaebelle. Ng'afudde luli kyegambye nti bano okugendayo kabonero akalaga nti babadde bamwogereza agende yeetonde. Kakati bw'aba balabye ng'atuuse kufa takoze eki, bo nga famire yaabwe okugjako okuggyawo ensonga eyo n'erinnya ebbi eri muganda waabwe, baasuse ne bagenda ne bakola ki, ne beetonda. Ekirala, njagala Brown mutegeere ekintu kino. Abantu olw'okuba nti babuukira buli kaseera bagwa mu bikopo, kyekibaleetera emitawaana n'obeera nga gwe buli